It's another beautiful day. Subire, now it's Jiruli. It's a beautiful morning or a beautiful evening or a beautiful day or a beautiful night, wherever you are watching us from. Chisira chisinzira ku timeline oba ku time zone joli mukutulabirako sawa zina wakati abali nga mu Singa Saudi Arabia watubeera almost ku time zone emu awo ababeera mu Singa munange mu Bungereza oba mu America mubeera ku budde bulalamuuko budde buba bukyuse naye ago ge maanyi ga Mukama Katonda. Tukkiriza nti Mukama Katonda tetwagala tubeerenga mu muzeeyi Magala babakwataganyekawo ne Mama Fina bananga ategeola asala bana balabye bawaana sitaani ha Mukama saasire ensi eno kozi nebitabo ebitukuvu byakyogerako nnyo nebigamba nti byonna byonna kabeere Bayibuli kabeere Kuraani nebigamba nti nno tujja kugoberera aboonoonyi oba we shall always follow them aboonoonyi nti tujja bagoberera ne bwe baliyingira mu bituli by'enswaswa tujja kuyingira nabo we tulaba ekituli ky'omusota nga bwe bayingidde era naffe tujja kuteekanga mu mikono gyaffe naffe tuyingire nabo ebitabo ebitukuvu bwe bityo bwe bigamba. Doesn't matter kudini gyokkiririzaamu barwa kasita oba ng'omanyi nti nikyo kyokkiririzaamu kikuyamba barabara kabisa. That's why ennaku zino tufollowinga nnyo nti omuntu bwe tulaba twagala nnyo ebintu ffe ebyo tuyita ebyobwono nsagala nnyo ogenda mu ddiini naye twagala nnyo ebintu for example nti mweraba wano ntaate bw'aba ategese ekivvulo oba ene gospel artist bw'aba ategese ne naani omulala wano kale nti ntaate saa zino tugeze ntaate ne naani mugerageranye ne muyimbi ki mukwano gwange atajja kunyiiga ennyo masekru muzimu gwa nnaakya nti ntaate bw'aba ategese wano ntaate ayinza okuba nga saa zino nti erinnya lye nenemuuko ndoozo oba livugamuuko okusinga erya masekru bo bwe tubageragerannya ani mulamu ani mufu ku bombi simanyi naye nti masekuru ne bw'ategeka wali ntaate n'ategeka wali masekuru afuna abantu bangi naye ng'agenda kuyimba omuzimu gwa nnaakya wamanyi omula ndeka okitegedde. So it means that tugoberera nnyo bali tetusobola nti goberera ebintu byebirimu kabebere nti n'abasiraamu babategese wali kruzedi oba nga waliwo amataali okitegedde ninga waliwo n'abategese wano sisaana sagala kwa bantu genda kunyiga sagala bajiiga omwo naye anyway kyonna kyekiri twebaza Mukama Katonda mu abakkiriza Mukama Katonda kino bwakedde ate oba buzibye oba whatever it is it's because of his mercy tetuyina kirala kyonna kyetumuwa oba tetuyina kyanjawulo kyetumuwa okusinga abo abafunye ebizibu okusinga abo abalwadde okusinga abo abafudde it doesn't matter okusinga bwoba nga wafunye ekyokulya tolina kyanjawulo ky'omuwa kyawukana ku bali abaasuza enjala bwoba olina ky'olina tolina you are not so special to him nti gwe olina okufuna bali tebalina kufuna no it's because of his mercy era lwaki era ku makya n'akyusa akatambi n'agamba oli yalina okufuna ono yatalina kufuna munanga bebitu bibeera so always praise him always worship him always aye nammwe abakkiririza mu byonna by'okkiririzaamu nawo praise it worship it because ekyo ky'okkiririzaamu kyekikuwa ekyokulya gwe ky'owulira nga ky'okkiririzaamu whatever you believe in gwe ng'okakasaamu kyekikuwa ekyokulya kikkiririzeemu because kyekikubeezezaawo kyekikubeezezaawo ekyokulya ndomala kakana the unboiled guy the guy that your mama warned about sijja kwogera bingi ngenda sooka ntumireko afande kana mna Uganda wangambye nino na kubenye jimu rena kuno ndi mu jimu nyo wangambye mu ya gaole ko connecting anyingira majege ga America zije wa fande hanera nde no abade mu bungeza katsa zino limu Minnesota uli mu Minnesota fande kaso mna Uganda baida na na Uganda banja bali mu majegege no ga America fande wange fa nayo kutumi de we wakafe bungeza katoli Minnesota chali wange nyinyi yakujjukira erinnya lyo naye nzija maji eyo nzija okutendekebwa eyo kati wenva eyo nga ndinga Schwarzenegger nalaba filimu za Schwarzenegger bano ba Sylvester Stallone ba Rambo nga bakuba
amaje ga gundi gonna kyekinya laba balumbi obugundi babukuba obutege kati nange njagala kujja eyo mberenga rembo mberenga Sylvester Stallone nga bwenzija nokuba amaje gonna nengayiwa nga mpamba nze kasisegayirira ate banange mujje munneegatteko njagala kubeera nga rembo nange nzije so muntegekere nzijeyo sedawuzi njja giyingira nze kakasitambane bamuluberinyingirawo nga Sylvester Stallone wayayingiranga mu bucyekinya mu bucyo mu Cambodia najiwamba yeka yeka ate kyekigaana otherwise I love you so much abantu abali mu America abafande bange abali mu Somalia ninafa bannaye abafande bange abali mu Somalia ninomukyala yagwatayenjawo erinnyali ati mujemanya n'abafande abalinya abali mu Somalia Somalia eyo bannaye omwanga bokujayoko nayo ntya Somalia yo njitya nyini but abafande bange abali mu Somalia I love you so much abafande bange abali ku Kisawe Entebbe I love you so much. Abali yakuba nani? Abafana banga bali ku police yete bawo. I love you so much you guys. Ali aba anti-terrorist, anti-terrorism, count unit. Ba anti-terrorism count unit. Ne bachali na basakala banga batera okujja. Abali kawukira wali ko kuchi? Ku warehouse, ku warehouse wali ebugu ejetukira. Aba mchanga ha cha kuri yarabira nyamanya gabafande simanyi wati tena nokwata manya gabafande bange benyindo kuwe bifonga afunye government yenu amuchala aliyao atara tuta atara nyo kutiyamba ko alinga tu waswe migugu alinga nga mirambo waswe alipago ejizito kila mukuchawe ya house mira mirambo gogwa mugalo mirambo gwako bakire bakadama iyo afana atara nyo tuyamba ka ha simanyi atemo teso tumiddeko nya afande banga abali abatero tuyambako nyonyonyonyo amayimanyo tuka ku polisi endana ngawo pasta bakula banga ogenza polisi abo mwalu kadama chajja no mugambo wa afande bale no sinze ku soga za mira abo ja wakadama naye ene mbaga nya wali aku nabali wali ku Kisawe Entebbe nyini nyini baba immigration mbagala nya o mbagala nya dalalo bachali banga bali abavugabo special Entebbe nelwaleero mubijagadde okutumirako mbagala nnyo mbagalira ddala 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 always show me love when I come to Kisawe Entebbe awo walo lwenatomera nga nze atomedde awo nga mpakukaawo ompeta nga mpeta nga ku polisi awo enyini nyini okusawaawo ompeta kati nyingirayo eri bangamba parking eno waggulu mbagamba nedda ninogenda eriweriwe notuukira ddala eri anaye nentomerawo naye nebaza abasirikale sebo bavuvu baawo sebo nebagamba uma rusi yatomedde gwo omutomedde naye sebawo nenda wa uganda nenga bannaye uganda eno bannaye mukole kumanya mukobeerakoko kale mukole emikwano ukole emikwano bakuvuvubira kati abamuffe bwe twagendanga ku ssomero nti ku ssomero when it was a boarding school oba si boarding school nze kintu kye nasooka ng'okola emikwano gyalinga emirundi abantu babiri omufumbi ne gate person oba gate man abantu abo babiri nga nina obbakolako omukwano kasita otuuka ku ssomero abantu abo babiri nina okumakinga sure ntino they recognize me oba nti oba nkozeseza bukodyo ki oba maguliridde ntya but I have to be their friends ne baba banga tebali friendly omufumbi ajja kuwaka emmere nyingi ne bw'oba toliiwo ajja kuterekera emmere atekere ku puleeti gago obadde ozunza oba babyasomero bubimanyi olumumuma ne ba boarding school otolokamuko oba weekubyako yaka ne weebaka n'otijja naye tosimba ku layini obeeranga executive emmere ogisange wali getman ye oba obadde obanze ng'owabuuse fensi nga wagenze n'okubako endongo oba oyina ky'oyisaawo okaawo ky'otayagala ekitakkirizibwa oba oikola ki get oyo yakikumalira oyinza n'okuba endongo ne mukomawo ekiro n'abagulira so abantu abo babiri ku ssomero nga making a sure I befriend them so in this world the people you should befriend beerako n'emikwano gyo ng'obwo oba oli musuubuzi beerako n'emikwano gwo mu URA bobeera whatever ky'okola
bobeera omulimi beerako ne mikwano gy'emirimi nga bakulukulu abali bakola mu butale abayira bakola mu bizinesi whatever you do make those friends because tosobola kubeera mulimi ate n'obbifriendinga bamakanika biyinza obutakwatagana omukwano gw'oyo ayinza okulwawo okuyamba nti gwe omulimi wegundu w'ekyamukaaka mukwano gwo ng'ate omukulu akanika benzi okitegeere wakiseka ayinza okulwawo okuyamba oyinza okulwawo okwetaaga obuyambi bwe naye bw'oba ofunye mukwano gwo ng'agwa mu sekita y'emu okigeza olyo naye ng'olina mukwano gwe n'akulira ekibiina ky'abalimi olina mukwano gwo akulira obutale olina mukwano gwo awola ssente kati olina mukwano gwo akola mu banka so that by that time when you need a loan oba nga weetaaga loan olina omuntu gw'okubiirako olina gw'oto that kind of friendship that's what I'm saying but others kansuubire soogedde nnyo naye newe mba njogedde nnyo it's worth it. Aha, tugenda mu sheya leero nga bwenzije nga mbagamba nti ebiseera ebisinga nga nze ntera nnyo bagamba nti bw'obeera omuwala singa my advice always nti bw'obeera omuwala n'ofuna boyfriend wo nga muli mu myaka gye gimu it's good ne mwezimba mwembi n'ogumira kwoyo oba bw'obeera omuvubuka n'ofuna girlfriend wo oba oyo lover n'obeera nga mulimu egmu kirungi byo ne mwezimba mwembi n'ogumira kwoyo naye bw'obeera omuwala especially omukyala n'osanga omwami nga yakula dda bano simanyi nazaalako omwana wange omwebbali simanyi nakolako omwana wange omwebbali simanyi omwami simanyi nnabakyala babiri be nazaalamu abaana ne bagenda naye n'osanga omwami oyo nga wadde yazaalako dda abantu babiri yazaalako dda mu mukyala omu naye nga n'omwami oyo omusanze nga talina kye yali yeekoleddewo mu bulamu bwe ku myaka gye 3 mu 5 4 3 naye gwe ku myaka gy'emito ng'oyina okuba ngaoba ng'olinawo kapolotiko oba ng'olinayo ki ebintu by'ogamba simanyi mwezimbe mwembi abantu abo baba bazibu abaami bwe batyo baba bazibu abaami bwe batyo baba bazibu omwami there is age gye tutuukako nga omusajja you are not looking for the future human being you are not looking for the future tosobola kusanga I don't believe nti nosimanyi emyaka 4 emyaka 4 you are not looking for the future but kitandikira ku youth age awo looking for the future kati ku myaka 4 omuntu aba takya looking for the future emyaka 4 omuntu aba tandise okuzimba evenings ze retirement kuza otandika okuba mpoza emyaka emeka kumindi tayari ngendi mpoza emyaka mwaku myaka 5 otandise kati okubeera ha na ku myaka 5 ngenda kuwumulira wa kati omwami bwabanga ku myaka otandikira ku myaka 3 oyo omwami abo baba bazibu ekyo so nkibaki bagamba basista bange mutoba nabo ne mukula nabo ne mutoba nabo ne mutandika nabo gwe gamba gwe n'oba ng'olina emirimu mingi gw'olinga mukazi gw'olinga maama gw'olina okigolola gw'olina okigamba nno bannange simanyi omusajja agulayo poloti gw'olina otoba tekisobola gula poloti olumu okisanze tekirina wadde byakwebika olumu okisanze kiki kwe gamba n'obeera n'emirimu mingi oli mukazi olina okizimba olina okigolola ofuuse nga muzadde olina okibuulirira olina okukola biki at the end of the day ekisajja ekyo ne bwe kinyiriramuko obunyirizi kitandika okulaba jjukira gwe the more you spend the time abakazi the more they spend the time ng'ayagala kuzimba famire ng'ayagala kuzimba musajja ng'ayagala kulaba musajja is the more they forget about themselves nti omukazi bamala nnyo obudde bungi kati ojja olaba abakazi abamu babeera mu nnimiro nga balima omulala n'omusanga mu katale ng'ali mu kutoba ali mu kukola kino okwegamba n'akakalukana ng'ayagala azimbe famire ayagala azimbe omusajja naye nga bwebatambulako eyo n'alaba akasati akalungi n'agula n'agamba hakalukawo katuuka bba wange n'alaba akapale ebbanga lye bamala nga bakola ekyo nga bazimba famire n'abaami ebbanga lye bamala nga beera they forget oba beerabirira benye beera you know they forget about themselves
Chitegeza, baba batebefa ako nyo. Chitegeza, bata andi koku siu kano kadiwa. Atenga bebala birida bata andi koku babu unji. Bikoza bisajja babira birida ne bita andi koku bata bika kalu kana, tebikola bibera o, chitegeza. Kati yo musajja bw'amala okutuuka ku seryo bw'atandika okulaba ng'ate ng'olabika bubi tomusaanidde ne maali ne baba bafunye maali tusaanidde mu nsonga lwaki nze embeera wano nga ngamba omusajja ngo bw'osanga obeera muwala n'osanga omusajja ng'akuze bw'obeera omukazi nga n'obeera n'omwana n'osanga omusajja alina abaana simanyi babiri simanyi nina emyaka asatu siina wadde ka poloti siina wadde ka ki basisita wange musiiba mbagamba kuleta omusajja emyaka asatu amu etaano agena mwana soka mubuuza bosi olinayo kaki akawunti bw'otoka simanyi muko simanyi obumalo simanyi bwemusajja mugayi wange muleke simanyi tujja kwezimba nga ngamba okugenda ne laavu yo naye tonkubira nga simanyi mu mukazi agenda kuzaala simanyi umalo simanyi tugenda kuzaala simanyi umalo mwana asasema tonkubira tugenda mu sho ya mukyalo ono bwati bwawoloma omukyala bambi esho eno yankutteko nnyo because eyinza obutayawukana naye story eno bwoba ogiwadde obudde n'ogiwuliriza n'ekirala nali simanyi tuna okufumbira kwekute kukyaliyo omusajja nga laavu yali ku ssimu lw'omulabye lw'ogenze naye lwe mutandise obufumbo that same day maybe simanyi lwaki abasogeyo side z'ekamuli eyo because ndiwulira nnyo side z'ekamuli eyo nti omusajja baamundabira twalinga twogera ku ssimu lwe twasisinkana lwe yajjayo n'ankima n'antwala nesuuka twebaka kuyajjajja imagine kati obwo obwavu bwe buto naye omukazi n'azimba omusajja ng'ali ku eyo levu nga ne sepiki bayina emu nesuuka baasuula ku ya nazaala kwe baakulira sex abasajja bwe batyo tugeme musho ya mukyalo ono kadaama munnaffe ali eyakuba kyeyo naye bwe batyo bamufuula mu maka ge sitole ye bweti banyiisa kati awo mpulira iyo nnyabo nkuwulira waleikum salaamu naye ogenda kwogererako waggulu amannya mpozaani nze Kawuma Sumaiya. Naye waliwo by'oli mukolo oba oli mukoza sowaani sooka olindemuko nedda nkedde lwakuba mbadde nkutte fasika nga nfuka kyayi owange wakunya ati sooka obirindeko because binjira mu matu okay ogambyani Kawuma Sumaiya oli Dubai yeso buzibu ki kati sooka onviire ku ntono kakati omwana wange bamuyita mbiro ntono deo badde nga nze ndi musiraamu mbiro ntono twafunagana enyanga badde siruwuliranga ku mbiro ntono yaba mamba abawa mamba mamba muzukulu wa gabunga sibo okay mwamu abeerawa Ewaabe bamuzaala wairaka jinja awe wairaka naye waffe iganga akatundu bakayita kigulu emuva naye ku kitundu kye kimu nze ndi we mayuge ogambye mwesinkana di twesinkana 2014 ku Easter kwenyini kwe twafumbirigana mwafumbirigana ku Easter oba mwasisinkana ku Easter twafumbirigana ku Easter naye nga mwali mwasisinkana dda twali twasisinkana before mwaka mulamba 2013 kati ku Easter ne musala wa mwali mugenza chakala n'olemere uwe nedda yali akolera wala nga ye nga bali manguudo ng'ali Arua kati yamu connectingako tutwagalane ye
ye yamukwasaganya n'amugamba jangu ku Easter kuba eri nga tebasobola kubasiibula mangu. Sakoleke bakufunira mufunire. Bikyali eyo. Nange nange nesanga bwentyo. Gwo wali gyotambulira tebakukwana omuntu okukera ku makya n'akufunira. Kati omuntu gwe bakufunidde ofuna otya feelings by the way? Kintu ekyo njagala nnyo kibuuza. Gwe bakufunira omuntu ofuna otya feelings ze nti? Because omuntu gwe weefunidde oba omuntu akwapproaching ze mwennyini nnyini najja gy'oli abeerako n'ebisaanyizo nti ndabye gwani ogambye gwani? Sumaya. Nti nze umaro bwe ndaba Sumaya mulumba because nina bye mulabyeko ebinsanyusizza oba Sumaya bwanzikiriza aba ayina kyandabyeko ekinsanyusizza kati ekimusanyusizza kakati gwe omuntu gwe bakufunidde muba temwerabye nti nno oba muyina ebibasanyusizza mwembi ofuna otya feelings ze? Ofuna otya feelings ze? Kale mukusooka tebyambeera byangu kuba na yanfuna ayina omwana nga nange nina omwana wa mwaka gumu kitundu nengina n'omwana wange tebyambeerera byangu like okumufiiringa nti mwami wange obala asitweyagala naye nagenda mwagala mpola kuba yali mulungi mukusooka. Kambuza kati bwe mukufunira nemusooka omwaka guno ogwasooka mwasooka kudatinga like nga mwesinkanako nemugenda outu nemwemanya nomanya ebimufaako oba nedda twabeera nga tuwogereranga ku simu nga naye nakasimu ninakamapeesa samulako nti oba namulako oba ebifaananyi bamukulagako mu bifaananyi nze okumulaba nti yoyo yali azze ewaffe kunona womulabirako wemulabirako ate lwofumbiriganwa naye iye kati nga tomaze kumanya muntu gw'ogenda fumbirwa nga tomanyi na mu just mubaddenga mwaka mulamba nga mwogera ku simu temusisinkana tomanyi oba se mudondo linene oba onaagisobola oba ntono tomanyi oba amalako mu buliri oba atamalako because byo ebintu ebituuka eri n'omuntu neyejjusa n'olaba ng'omuntu anobye mu mwaka gumu oba mu myezi mukaaga n'agamba owaayo musajja kye nali musuubira sikyali tamalako oba amalako nnyo ate nze omusajja amalako nnyo simusobola kati ebintu ng'ebyo byebireetwa kwegamba weetaaga n'omanya omuntu ebyo byakolebwanga dda bajjajja baffe ne bamama baffe tebaabi oba ontegeera kati bamukufunira okugamba nti mwagale yali eyamundabira yali mukwano gwa mama wange nga nange mukwano gwange nga tunyumba kati nangamba nti omwami ono ayagala mukyala naye mami nga mukuluko kubaidio ninali emyaka oba abiri mu gumu oba abiri mu ebiri awo weewaki nga ye mukuluko kitegeeza nga ali mu myaka ng'emyaka nga ali mu myaka namufuna ayina emyaka asatu mu ebiri awo teyali mukulu teyali mukulu naye nga omulaba mukadde olw'emirimu gy'akola kati omanyi okulima enguudo omusana okukakaluka n'okwo kakati najjewa niwe yajja ku Easter okuvaaluwa najjewa wa mukwano gwange nga naye mukwano gwe kati nebankubira essimu nakwakye tuliiwo ku olwo nebakubira maama nangamba bakwetaaga wayi nabimugamba ngaabimanyi nangamba bakwetaaga gayo waka nengenda ewaka nenyambala nayambala na gomasi ya maama gwe wali osoma by that time oba wali okola because olaga nembeera teyali nnungi by that time nali nkola naye we nafuna luno olubuto lwe nazaalira waka nenvaayo ku mulimu kati nga ntudde ndi waka mbeera ne maama muyambako waka lwaki wayambala gomesi ya maama ye yali we nnungi maama yangamba mbu nyambale gomasi byomukyalo mufo kyosooka okusobola omusajja asooka agenda alaba efiga oba yeeyo
Yamba yambala gome yambala gome si wusikati sikati wa mwogo si bulungi nange ni yambala gome si nansi wa gome si ni ngenda yo mama na mleka waka ni ngenda yo waka eriye wori omuchala ni musinka noyo omami ni togela mu wolo kuisa kwa njini nangamba nje gwoba doyo geranga na ye kusimu na ye nkolera wala sina budde bugenda kudenga mulundi mulala na ye mba denja gala mwobo nsimi tugende kati nje mimi gamba sigenda kusala o nje ngange ninaba rozili musa wanga mmeka wali za wangulo sawa nga mwenda okuva wali waila kewabo kuja wane wako si wala nye gari sawa nga mwenda okukumi kati nangamba na ego gusa kati netuogera mungu netumaliri za nangala nsuri za nse neguru nawe nga umani ya mwuri iba nangamba ati alina ako taina buzivu na mwana wange nani ni mga nange sina mzu by then babedi wa sebo mbi yali coincidence habana bali mwaka mwezi jejimu uwa wangi yali wa mwaka gumu chitundu uwe wa mwaka gumu ni mwezi sato kati mwana mbola kugamba mama wa mwana aliwa bali bali ukana kati na yante nikalo jali kumi na ngamba genda kuduka ugule vietagisa ugende waka utegeze mama anti ngija na ningula nga wimane wake wase ningula kimechetagisa ulikimu ningende waka ningamba mama kino mami ajo na ya yagala kusisinkana wata hata wase yalika liwo nga tabi ila wokale alimu zirobo nijiria makagi wakawa asigala mama yeka ee mama uwe ya tuku za kubaka yata wa seyo story na yondala kati ni mama na ngamba te wali mzimu mleka bje kati ni mba ni mugama ni mkubila na kubwa kini iti mama gambi mje ni tutegeka tutegeka kaa uo ni wajja ya na ajja nani mama na yajja noyo yajja noyo mkukwano bwange omuchala n'omwami olwo naye ng'omwami ewaabwe ton temunnamanyayo tonnatuukayo toyina muntu wegwe wakasisinkanako toyina abula kati ali mukujja wammwe ye nga ye yeka gwe mmanyi kati olwo yeka gwe ndabye kakati naye nga gw'oba omulaba ng'omusiimye namusiima okusengera ku yali tandabangako naye yali andabirira bange eryo nga nenjogera ye yali nga ategeera kati najja ewaka nayogera ne maama maama n'abanga agaana namugamba nedaali kibikibi tugenda kugenda tukole tujja kudda mutongole naye sisobola kuvaayo ate nkomewo ate omukyala mwetaaga maama nakkiriza weyakkiriza kati nali mpaakinga ebintu byange neŋŋamba nti nitopaakinga engoye zonna zireke ngenda kugulira engoye endala nentyamu neŋŋamba yi engoye ndala ate ebintu byange byonna nembireka olwo nga mugenda waaluwa nga tugenda wano tusookere ewaabwe olwo kati oyingira mu bufumbo olwodde kati oli mukuva waka akusabyeyo ogenda mu bufumbo ngenda eri mu bufumbo ewaabwe ewaabwe anti ewaabwe wewaali akayumba mweyantuukiza akasiisira kalinga kisenge kimu nga naye baakasimintingako wansi wokka n'ebisenge byonna nga si bisimintinge kale kisenge kimu n'onalaba nti singa nyumba z'ekyalo bwe zibeera yeso netugenda netwatuukira wa ssengaawe naye ali awo ku kyalo kwennyini kuba twatuuka kiro ssengaawe n'andaba n'angamba nze nkusiimye
mpozi mbo unga totu sini samu damu na seka wabu sesubandu sengoyo ya sana ufa kati nyetu zaye wa senga gatuli deche gulo nyetu genda mkayumba kako tawasusi inkana nazala tawasusi inkana mwazaldaba wenga tana tuwala tuatu kachiro wa lede katumuge na mkasisiro kwebaka tuge na mkasisiro kwebaka bude mzile saa wanya za achiro kubuli itekuli masuka tekuli blanke tika nyumba nyumba yonange tumula vyayo emuli vintuki mwe msajja nti kudye miaka ole dabela lina china woko mkiwa kwega mango chalo muka kambete yetegese juu kila nyumba bade tajisulamu bale tajisulamu ndo yawa masuka gavaleta masuka nina makade gavala kukubuliri ndo mkatebe nungama wange baga leta abazukulu kubali mwana mwana ima nyanti yali muzukulu sembuza wagenda mufumba wagenda no mwana wu nagenda no mwana wange ogenda ne mubantu bo tamanyi na ingo tutte no mwana wu nga tomanyi na ambera bwe na atambula soka lwacho mwana tewasoka mulekera mame waka mwana nge yali akyali muto nga sobola muleka ate mama emirimu gyakola tasobola baana bato wacha tula nyo waka kati mtu ya mwana wange mkatewe ni wamu wa suka na ajala kuku vilili na agenda kuduka na agula yogu okuli aliao mtuwe baka na hii nantia nga anti dekale natia wami mbude wacha bwe mwewa kechirolo mwakula sexy mwa mkola mtuwa mkola nze mkutio nari mkutia na ye na isi nina kimula ganti mutidi na kia mkola kati gokola no mtu sexy gota sinka na angako gota vera angako na yet gota ina na ye feeling but okay na ye gota manyi status zo bula mbwe temwekebeza temukoze chi kati nga gokela kumachango gokola na ye sexy just like that mkama na ayamba sama nae dala mkama afe ya asalo kakati uwewacha kumachani mbela yeyo nga yeyo mka yeyo nakati navayo na jene wawe nilawele nilanyumia nyumia muka tina nina na mpita na mwamba jangoli kuzeko wazade wange na ye kati buwalaba because it's part ya single vukulu yeyala wawanga making a love wawuli langa ye muntu kwegamba ngo ina feelings ze kazi na kumale miezi nge sato nga simula wanga nga mwaga wawa just in and wabu wezi kati nini ne wawa ne wanyo mge zari ne mge zari che zara au ne mge zara naro la labari wawo ne mvayo ni njire edi wafi ni tule mama na wange ewa mwewe wa mama mwewe ni mkakisira mkayumbe na jemwato ukira akache kwawe na kumu kwawe nini mwewe lina mazo kubuja waza jede na ngamba wote beke echiro chuo kuru tugenda kela nini tugenda ulonga mugenda wa mugenda aruwa kugenda aluwa wako olo metuwa kawo ichiro kakati nga tugenda uyo muzi kule ya lete soka kwa hali mkwala mkulu nga hali mkini ya suri yao na dja na nga hankuba mchala anko soka ya dja Ina suka ya jaja. Suka ya kaitaka za suka je bamwalira yali ya jaja je babalira. Yali ya mama wo mulenge kati abajja wo no mwana mukuru wa muwa. Kwegamba mwasula ku suka ya mama ya Nazala.
kirabe kazizino zino zategekaa nga onaga ntegeseyo amasuka gange abagenyi nga nkyazizza. Kandi mugisuzeeko jjukira ya Nazaala ono aba maama we mugyegaddangiddeko mugizizzaayo mwagizzaayo nga mugyozezza. Tetwagizzaayo omuyagaala n'agamba essuuka yeekuleera sente okeera eno n'essuuka kuba tugenda essuuka gireke n'amataga yakudda mugikozesa. Era essuuka eyo twagizzemu kugiteeka mu bbaala ne tugenda nayo. Okay, around the Jinza, the Jinis, the Ranga Jimmy, the Wally Mulamwa. Sit or take exam, but the Wally Mulamwa. Auntie Jim, in a very long Kayum Banga, no one can name it, the men to carry. No one government when the Bakola Safari. Baba wano badawali, tebalina budde bugula bintu bya munyumba nti bibeerawo. Ab'enguudo. Nasangayo inchi zaali inchi bbiri kumukisomaiyosaasezinaekinyenyenya bwe yapangisanayo nosupi biinedda bibye nga byakozesa ngamba naye nga yapangisa enyumba ye nga yapangisa enyumba kati nasangayo nosupi kikunda yaceka yabugula kimanyi ngenda kujja naye kuba bwe yali bupya bubiri sowaliza pulasitika satu n'ebikopya pulasitika bibiri. Tutandikira awo mu nyumba mu single room. Mu single room eyo yali wakatundu bakayita Vula Boda ne Congo. Kati ne tubeerayo eyo nabeerayo emyezi nga mukaaga ne nfuna olubuto. Olubuto lwaziza ku mwana wo n'omuto ennyo bw'atyo. Nafuna olubuto nimbeerayo nebinga amasale nebinga nabyekuzunga kuba awo twazunga twava awo Arua ewega emyezi egyo omugye nkugambye gye namalayo twava awo Arua awo Vula netugenda Malata netuvaawo netugenda Komoko nga tuzunga buzunzi tuli awo bwetutyo. Olwo nga kye kikutambuzatambuza bwekityo anti baba bamaliriza ekitundu ne badda mukirala ne badda mukirala ekitundu batambula bitundu bitundu oba y'ensonga lwaki yali tasobola kugula bintu nti n'okusengukasenguka obyo bisengulasengula twazungazunga nnyo ekindoza kyebala yali tasobola nagula bintu kakati nirinka nawo nga nsomye n'olubuto nkoye n'okuzunga nge ne mugamba nge njagala kugenda waka kati nangamba ogenda otya waka ekyaliyo yadde omulama pulaani walabayo onaabeerawo otyali kintu kinongamba ne mugamba ojja kumpereza sente nze njala kutetenkanya olwo obufumbo omazeemu emyezi mukaaga gwokka oyagala ate kudda ku kyalo niwanyezaala nakkiriza nempakinga ebintu nempakingawo baaga zange awo ekiro nantwala ku baasi nansalira eya tiketi gaga gye natulamu nenkomawo era nga nekukyalo nerabira nawo jukira nali mugenyi obedde nagira naku simu okuvaamu era nga bandagirira viiramu wano nentuuka ne nzigula akayumba kaffe n'essuuka yaffe eri enjeru nali nkomyewo nayo nenjalako ku buliri bangre mwali mumaze mwali temuguzeyoko bintu bipya twali tuguze naye amasuuka ye nagamulekera kati nenzija neno kuba olwedi nali nzize nga njagala kuzimba kyange kati ninjalako ku buliri nentandikirawo embeera iti omwarabu akuyita nga ambuuza taagala kulya abadde amanyi sirimu kunywa kyawe oyo nga mulungi akubuuza n'okuba mutali mu kulya musajja
musajja mutabani wa mukama wange. Okay. Ati nitandikira awo embeera kati namalawo omwezi gumu ngoluto era nga n'obutandika okukula nyaza yange n'antwala mu nnimiro mulimireko. Tulima kati nemangamba njagala kuwa awo olimewo osimbewo ebintu byo nitandika okulima kati natwali tulieyo mu nnimiro bba wange n'ankulira n'angamba mbali nawe miliyoni mukaaga naye tukole ki nemubuuza gwe obadde oyagala kola ki n'angambade njagala ngule takisi ndabe weenaabeera nemugamba naye takisi enkadde kwezo sente tetusumbwe yali obadde nze just yayala neebuuzaako ndowooza ng'amaze osalawo waitawo ennaku bbiri n'akomawo n'agenda n'agigula n'agireeta ewaka ewanyaza abade bwe nali mbeera ne tubeeraawo ne tukusumba ekijjulo tuguze emmotoka ebulo muguze emmotoka mukyaka mucelebratinga nenfumba nengabula abatuuze nengabula abantu n'abewaka namalawo nakuzaali ssatu olwo lubuto lugendera lukulira ddala namalawo naku ssatu n'agenda kati bwe yagenda naye nga takisi ekusumbuwa yatandikirawo iyo okutusumbuwa yatyaka yagitundatakisi y'emiliyoni omukaaga era okyoba okimanya bumanya n'okuza bizibu yeba nforedi nnyo naga nankubira simu nangamba olwaiseo wiiki emu kitundu nangamba takisi ngenda gitunda entami era mbikoyo bizibu kinyemuga agitunde naye gitunde ngomanyi esente watugenda ozissa kati before natanatunde tetunagenda kubya takisi yagula omusenyiwe nakomawo nangamba kati nga bwokomyewo eyo kangule omusenyi tugaziye ennyumba eyo nga gwewole ofumbire abazimbi kati netugula omusenyu n'amatafaali taata we we yalaba nga tuguze ebyo ebintu yatabuuka tezaala n'agamba amuzaalira ddala ye ati muganda nayogerawo oluganda luli olwedda nze saaluwulire tinali sirumanyi naddumanya muli lwali lwaddanyi namugamba nze ebintu byendimu sirisiri ku bya taata wange genda okole ebibyo era togenda kuzimbawo wanene omusenyu gwo noonya woogula oguole ogenda okole ebibyo toyongerako kwaka akayumba kati nakomawo olweyo puresha yaliwo nakomawo najja natuula ne maama awe namugamba njagala ombere taata wange bukibuki nayatabukanyini naye nemukakanya nemugamba olina emikono olina amagulu lwaki woolekana ne taatawo kola ebibyo yampuliriza kati netutunda eyo takisi yali alina mukwano gwe nga ali eyo magamaga namugamba njagala onfunira awantu akapoloti nga sikasente nyingi kati wetwatunda eyo takisi nengamba batufunidde ettaka netugendayo nezo sente mukusooka twagulawo zaali miliyoni 7 kitundu netugendayo nemiliyoni 5 kwolwenyini lwetwagendayo era lwetwasasula kati netugendayo netulambula nga walungi netusasulawo miliyoni ez'ettaano nga mulimu n'akayumba kisenge kimu n'eddiiro naye nga kakadde olwedde nga bakabeeramu netubagamba naye ffe twagala kukozesa awantu waffe tugenda kuleeta balansi tutandika okukozesaawo kati netudda n'addayo kati we yaddayo teyatulekera sente zakukozesa n'addayo ndowooza n'atetenkanya n'asindikira emitwalo njigikala gyali asatu
ngule ebintu ebyokozesa n'ebintu n'essente ez'okwekuumisa kuba olubuto lwe lwali lukuze kati wenalaba ssente ezo ne mukubira ne mugamba nze ngenda eri wange gye twagula ngenda wange baibu nga amasannyalaze tegali nawo nga waliwo n'ebimwanyi nangamba kati ogenda kubeera ku kyalo kwe batakumanyi ogenzeko mukazi bukazi kati ogenda kubeera kwoza ne nga ngenda beerayo ngenda ate taata agambye wano tetuzimba otukole ebyaffe kati tukola kiwa nenfuna nenyina nenjogeramu ne maama olwo n'ogenda ewamu anti njagala twanguyeyanguyeko olwo n'ogenda ewuwo eri n'otandika okukulaakulanyawo nenjetaka nenjeta emmotoka nenjola matiriyo yenna nemuteeka ku mmotoka n'obuntu bwaffe bwali butini nembusuula waggulu ku musenyi ku mabulooka nze nengenda eyigamba nekituuka eyo wayitawo omwezi gumu n'akomawo nga ntereezezza waka alaba wakyuse kati naliwo matiri yomala ne tutandika twasitulawo ekisenge kimu n'eddiiro ne tuzimba n'addayo kati nze ebiseera ebyo waliwo ekibiina bakiyita NBS nga ndi mu ekyo ekibiina naye nga tamanyi nga bakiyita NBS nga bino nga wonagamba nti ebigamira ebirabo byabbaliyo babiyita bali kati nemukubira nemugamba bagenda kungabira naye jangu batugabire fembi nga wooli bulijjo ndi mu kibiina kati nakomawo netubeera mu kibiina ne bangabira obusa bwa seminti bwonna n'ebintu ebirala kuba nenasinga kwagala bizimba ebyo bye twayongerako netumalirizaako akayumba netuyingiramu ako akayumba obulamu nebutandika okukyuka awo obulamu bwe bwatandikira okukyuka ng'akola n'ampeereza nengula amatiriyo nenfumbira abazimbi nenkima amazzi bwebityo bwe bityo kati ebiseera ebyo nga tumaze okuzimba ne bamugoba ku mulimu netugamba bino ebiseera tukozese kano akaseera nga wooli tukube mu lugya munene bulooka tuzimbe ennyumba endala ey'emizigo esatu era twakuba bulooka ezo nga nze naye obutira bwali bubiri akange n'akake ebibika tubinoonya babiri amazzi tugakima babiri ne tukuba bulooka ezo yagenda okuddamu ofuna omulimu nga bulooka twazimala netandika ne tuzimba eyo ennyumba endala ey'emizigo esatu obulamu ne bukyuka nekitandikira ddala okufuna ssente eza ddala n'okukulankula n'okugula ebintu awaka kati njagala twanguweko tuleme twabudde kati otuuka otya togenda ku kyeyo ntuuko kati essente yali amaze okufuna ssente nga wadde eno ewaabwe nga bamugamba muno nze mbumubba ndi mukazi mubi nnyo mubba essente nzitwala waffe olwo ng'amaze ogaggawala atandise okufuna ku ssente amaze ogaggawala atandise okufuna ssente tuguze bibanja namuleka n'ekibanja kimu ne poloti emu naye ekibanja nga nakisimbamu n'olusuku walayisa ali akona ku matooka ago ge nasimba nga ndi nakawere kati kambuuze kati ebbanga lye mwamalawo yamala n'addayo ke wa maama eri kwegamba engeri gye baakugjayo mu ngeri etategeerekeka mu lunaku lumu mwaddayo okwe nemubeera kwegamba nemuweesa maama ekitiibwa engeri gye bakugjayo teyaddayo kati twazimba kati abeewaabwe nibatandika okundabanza obubi mbuno sisaana mutabanyi waabwe mubba biki naye nga nakati newogenda ewaffe teri yadde tuna nokulwana ogaa naye wano wewammwe tewali wadde newalaga nti nali mubba kuba embeera omuntu nga yali abba omusajja otuuka ewaka n'olaba kati olwo obeewaabwe batandisa okulaba mazaala wange kati nga bagamba mbuno nze kisaana mutabanyi waabwe bamugamba afune omukazi omulala era mu biseera ebyo nga naakazaala omwana owookubiri yafuna omukazi omulala kati nankyawa nze eno biseera bye twali nga tunya n'abapangisa mizigo gyali musanvu olwo nga teginawera nnyo nga giri mizigo musanvu
n'abagamba temumuwanga sente oyo sente muziteke ku mobile money yange twabo naabona omwezi mulamba nga tajja naye nga wajja ajja kukuba n'agenda kukuba kunkuba n'agenda ankuba ng'aniddewa nti ng'aniddewa ayagala nzeewo aleeta oli gwe yapangisiza ku kyaleewaawo ennyumba nenguma naye nga nyazaala wange akimanyi bulungi ensonga lwaki mutabani wajja n'ankuba ng'akimanyi bulungi kinze ensonga ki ey'omukazi oli omulala ava agala nze ngende ono ajje afumbe gwe yagumira obwavu nze yagumira obwavu ninkola buli kimu kati ninyumirawo nagenda kumama poliisi esanga yakumama poliisi nga tandisa okunkuba nga ayagala kuntuga ankubira amasimu g'obukambwe kale ebigambo byayogera nga bya butemu nnyo ningenda kumama poliisi awo muyiga nga mu kayembe nimuloopa abewaka ne bajja ne twogera mu nsonga ne tubbingana nasala ennaku naŋŋamba kati tuddinganye naye nina omukazi ali eyowaka kati nina sala nnaku oba tondabye mba ndi wa munno nina nze sirina buzibu ebiyungu n'agabanya ebiyungu ennaku bbiri bbiri kasita otuba ku buyambi nze sikuyinako buzibu olwo ng'olina abaana babafaaki olwo nga nina babiri nina babiri be yankanzaalamu kuba yankuba olubuto lwa ne luvaamu yankuba embuto bbiri yankuba embuto bbiri ezo zaavaamu nenkola loosi kati olwo nga nina abaana babiri kati otuuka otogenda ku kyeyo njagala twanguyanguyeko kati ntuuka ntogenda ku kyeyo era twatabuka yampa sente zaali 20,000 naŋŋamba sente ezo zitereke kati nimugamba olwo nga baakanongoosa ono omwana owookusatu nimugamba mbaze njagala mpeeko ku zino sente zaabapangisa si za mulimu gwe nti yafunye salaali zaabapangisa mpeeko olwo nga tuguze ekibanja ntimpiseemu tulakita nsobole osimba bulungi emmere nayomba nyonyawe twatandikira okutabuka kati ezo sente nenzikwata nenzijjako 6,000 nenjita taki gundi tulakita n'erimamu nensimba emmere nayomba nyonyawe twatandikira kumbe ye yali anoonya watandikira kuba bulijjo sente yali azimpa ngaera tukozesa muni sente olya awo wetwatandikira nakomawo ekiro ekyo ku easter ku easter ya 2022 yankuba emigo yankuba n'ennyondo ku bigere nga mu maaso g'abaana nga balaba ku saawa 6 ogw'ekiro yankuba ankuba kubanga nali nga yanguba mu kisenge nga tumaze omwezi mulamba yanguba mu kisenge lwakuba sente ziri nalimisa mu nnimiro naye yali ayina sente naye yali ayagala kunkuba bukubi nze simanyi olwo ngaakukuba akugoba mu kisenge ndayagala odde ewammwe oba ye olwedde yali yanguba mu kisenge nga nsula n'abaana kisenge kye nga akisiba kati yankuba kwolwo nga mukonkona nali njagala kitabo kyabapangisa nga waliwo omupangisa aleese sente kuba namukonkona n'agaana okugulawo nga bamwagala namugamba mpakwekyo ekitabo mpandiikire mu lisiiti oli mupangisa weyagenda omusajja yankuba ekiro ekyo emiggo yankuba okuddamu nti yankuba okumanya yankuba lwakyana ku makya nga situnula singa amaaso gazimbye nga gazimbye n'agenda nenkubira maama esimu maama nangamba jangu nensiba ebintu byange ngoye zaabona zira nazirekamu sinawode nekyenakubatako nengenda ewaka wenagenda ewaka yakubira maama esimu n'amugamba sumayi yatadde ewange wadde ewange mulambo gwe mugenda okugjayo ngenda mutta lwakya nesibako namukoowa wendi mwagala ndi munona
mama nangamba olid wadayo oli mulambo kati ni mulawo nimbera waka wiki emu muganda wange nanona na okunzi janjala ku emukono nengende emukono iyo je natandika program zo genda ku cheyo nimba osanga aino busungu kanobere ku cheyo wana tujja kudingana nga Yesu otize kubatu atuka wala ningira ninkoleza program zo kugenda ku cheyo nali nga nomwezi abana nobalekerani abana bali wake wafe na wenagenda nakubira mama esimu namugamba abana bange mbagala mutemugenda kusobola kulabira abana bange nakubawa bye balya temumanyi bye balya waita omwezi gwaita gunawolanga omukazi ameze mu nyumba omukazi omupyanga aze mu nyumba kuba oli batankalana naye anoba oli gwe yasooka ofuna gwe nkugamba eyankubyanga emigo kati nga ono ye nazaalange gwe yaleeta nga ameze mu nyumba nazaala we yamufunira nazaala wange ne mukwano gwe be baafuna oyo omukyala naye nazaala wange ngaapretendinga tayagala mbinonje manyumbu yali mukundi amu olukwe kati kambuuze mukwano gwe oli mwenyini nyini yakufuna ate yafunira ono mukwano gwa musajja ate family friend kuba yamuyigiriza okuvuga emotoka kati ne bafuka ba mukwano kati be baafuna oyo omuwala kuwayirako okwo liriani oyo ne bamutwala ewange olwo bba wange yali yavaayo mukulima enguudo ng'akola mu Coca Cola avuga tulera ya soda kati yali aveeri weyamanya nti nze nkyakola olutalo njagala maka gange lwaki bantulugunya njagala kuddayo omuwala yapaakinga ebintu ng'omusajja ng'omwami ava mu Kampala ne basuula ebbaaga mu motoka n'alinnya ne bamukuba mu maka omuli ebintu byo omuli ebintu byange na buli kimu ekyange n'obupale n'obuki n'obwomu buliri bwonna byonna nga womanya amaka kati sa kukyayo mazeyo bbanga ki nasooka ningenda e Saudi nebikyangendera bulungi nali nfiiridde nayo kuba bo baali baagala mbunse bwenyazaala ne mukamwana mbwe baagala ku bibiri nfe oba nzunge buzunzi nansi kati nebikyankala nayo eyo ninkomawo e Uganda nenekweka kuba nali sifunye sente nga ninamu obusente butini nga sobola kutuuka eri baana Uganda mu 2000 ngolo wali omazeyo kukyayo ngomazeyo bbanga kati nagenda 2002 Nyerere nevaayo 2002 December ngomazeyo ngomwaka gumu awo n'emyezi ebiri ninzirayo ewaka mu December December oyo mukwano gwange nangamba nidda totuula sente zino zikwata ozo agenti akutwala e Dubai era wenakola wetwamala okulya Christmas neninya ogwokubiri guno ogwa 2023 neninya nenzija eno kati olumusi wakamalayo emyaka ebiri ogenda mala emyaka ebiri wanuwendi kati mbuzayo emyezi etaano oweza emyaka ebiri kati ani akuterekera sente zo mtu watu onza abantu mbacha sente ye Saudi zonna baazirya kakati kyembuuza omwami yomu uliza omwami wange ya andabanga mutemu andabanga omutujju omuti tayagala na kuhuli ya binkwatako niwe nafuna enambira nemugamba mpeereza kusanyira abaana mbalabeko ofuna natayimu onkubireko ndabeko ku baana yanterako ebifaananyi nga 10 kiramba namaana mbulokinzi nenamba yenjina naye eri mu bulooko yambulokinga ku WhatsApp yambulokinga tayagala kumanya naye ekisinga okunuma nyazaala wange nga manyi gye nava ne mutabani we buli kimu akimanyi n'akwata oli omuwala
owomusawo amujanjaba namukuba mu nyumba yange. Omuwala wa musawo, tata wa muwala ye musawo wa kinasi. Musawo wa kinasi kukuwaira pake wali asamani. Tata we bamuyitani. Ndiye yali yao ndiye labira naye umbera nsala byange ndi jukida naye ndiye labira naye nyaza kala wange kato muwala yeba kwati soko leke byokola walo byoli mukola kati ye byako kati yeba muitani omuwala omuwala bamuitali yani yazala dda omuwala naye bamuwasanga ino omwana kati awo waka ya gamba mbwa ya gala kujala nani stopa andaboli inge mbwa atualezi lichimwe change kati yeya zaara dakembu uziza ee vana babiri babi ya yali ya kujala nani umulala matu walo vya uli mukola uvinu miyamatu sorry kati guwa bado ya gala nkuyambe entia kati mbadi njagala omuwala wa yambile mmakaga ange mbuna na wala mamami wange na hiyo kutuka nukubela ntiyefu kwa mami na maka chuka na abana bange nabo na abefuga togila na abana abana abe ya wela nabo choko mami sente za mugu wako ni kumulimi wa mugu wa anti katua abasaji abamu beira viranti na abakazi wetu wasa abamu bajja n'emikisa gyabwe kati gw'omwami yakusanga teyeezimbye nojja n'omuzimba n'atuuka okugaggawala kati ate n'alaba nga gwe tomusaana abakyala abamu mu maka bajja n'emikisa gyabwe abalala bajja n'ebisiraani byabwe so ebiseera ebisinga omusajja abasajja singa bakimanyi nti bw'ofuna omukyala ng'obadde toyinaamu nola bango otandisa okwezimba oba oyina kyoweeyongeddeko manya oyo mukyala aize n'emikisa gye ate bw'ofuna omukyala n'oba ng'obadde oyinawo akagaali n'osanga nga n'akagaali tokyakayina wadde wilibaro omanya oyo mukyala aize n'ebisiraani bye akate mwami umalulabayo okumanya nina obulumi omwezi ogwo gwennyini gwe yankubira mundi okennobe nga katanzite nga naakava ewaffe yantuma ewaffe n'angamba njagala kujja wammwe kukyala mpiise mu bingi nfunyemu kasente nzije ewammwe tugatte tusibe empeta njagala kujja mu ddiini yo niŋŋende wa taata wange taata n'akola bajeti nengimuleetera n'abe waabwe ne bakkiriza nga twatandika okugula ebintu mpolampola sukaali biki biki nga tuli mu kugula tugenda waffe ndio kanvayo ebyo ebintu n'ente yange omanyi bwe twali tuyingirawo ewaka taata wange yajja na ku mukolo nga tuyingira amaka nti tukolawo omukolo gw'okuyingira ne bampa embuzi kati nze neŋŋamba embuzi eno kangirundira abaana mbafuniremu ente nali nagirunda n'enzaazaamu ente nga weeri eri lubuto kugamba n'olunda embuzi neziwera n'ogenda n'owanyisaganyamu ne bakuwamu ente naye togamba munozaazaamu ente obanga zino eza basajja mivugu nti simanyi basajja mivule basajja mivule yagamba agula embuzi n'embuzi n'evaamu ente kati nali ninewo enkoko nga naye era enkoko eyo era ng'akakoko ako kava wa jjajja w'abaana ye yakaba wabalunde kati nentunderako nazino embuzi nga zaawera n'obukoko obwo nembafuniramu ente mwami umala omusajja oyo yatunda ente y'abaana bange n'akwata n'ebintu bye twali tusonda mu nnyumba eby'okugenda ewaffe n'agenda n'akyala ew'omukazi ye akamala omwezi ogumu ewuuzi awulira ng'afa bakyala ng'afa yamala dda okyala ewuuzibakyala yamala dda mu mwezi gumu nga yaakamutuusa mu nnyumba bagenda ne bakyala n'asansanya miliyoni nya just kukyala bukyazi kati gwe ssente wazimanya otya ze yasaasaanya ente y'abaana bange yanuma gwe wamanya otya ssente ze yakozesa wabimanya otya nabimanya ntya oyo dewo yeesoma amanyabo yeesoma era kwe wenabimanyira
kuchalo ko ngawona omuna ndu obera kuchalo era tobula mikwano jumi michala tobula kuchalo ko kuliko mikwano gwange neranja ngala ajja kuwa story ye ekwatagana kunzi ekinaba kisobose kuchalo ko kuliko oyo omuchala yeyambula nebi byatambula byonna buli kyagenda mu maaso ku mukolo ogwo kati nga bali mu kutegeka mbu bagende basibe empeta omukazi yajja kubba olabye mu mwezi gumu bakyale basibe empeta awambe ebintu byange byonna kakati maama kiki kyoyagala nkuyambe njagala maka gange kozi wano njagala va ku simu waliwo abaneetaaga mwami umaru njagala maka gange njagala mwami wange njagala maka gange buli kimu ekyange kye yatwala njagala okay oyagala kuddayo mu bufumbo njagala nga yewe yayagala nze mbonebone njagala kuddayo mu bufumbo bwange kubanga buli kimu ekiriyo kyange n'ebyo mu mpale byonna bibyo byonna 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 byange tekuli kikyo wadde n'ekyo n'amasuuka n'obuliri mwasula n'esowaani mwalira kati byonna byange kati n'esusu y'omusajja nayo yiyo y'amatooke yonna yange kuba nayo nayo ena sitole yaayo yonna yange lwaki ogamba susu y'omusajja ye yali wamusanga tekola n'ogikanika butereevu ekyo nkiteekako n'omukono iyo wajikanika otya ate omusajja ongambye ekiro ekyo kyemwasooka yakulya kati ate yakulya atya nga zibundi isusu tekola nga se mudondoli tekola ekola naye nga wonagamba nti etuuka n'ezikira nga ekolagwako bbaatule egwako yagifuna mu China Town kirabika susu se mudondoli yagigula mu China Town mama wange nampa eddagala nendi mulisanga mu bubba mpaka we yawona kati kyovoga manno susu ye kati eba yiyo gwe wamuliisa eddagala kati susu ye eba yiyo tayina gijajamya ate giwa bantu balala yange susu yange mama wange yagijanjaba ne buli kimu kyayina kyange na buli kimu kyayina kyange nesuuka ya nyagala wange gyeyambiika nga nkya nagitereka kyakijjukizo kya bulambuzi mu bulamu bwange sajja ng'omuyinako bingi olaba owuninga nesusu ye omubanja bingi nno nze nemala okukola n'oyoza n'otuuka n'okugamba nti kati nyanike muyanika mutaka nemala okukola buli kimu kyonna nebandabanga nebansembeza oluki ng'ekisaanyi kitegeera ekyo kyo omusajja yakola kibi nnyo n'ataajjukira nako gyetwava gyetuyisemu byonna byonna nagamba nze natuuka n'okuyiga piki nga nvuga piki ng'omusajja nga sifaayo jasi njagala baana bange nange tubeere bulungi ate yandibadde ajjukira kiri nti no wamukanika susu yali tamanyi mu kumukanika susu yali tamanyi yali saagala amanye naye lwakuba nze byali tebinyumira kati nembulirako maama nagala nedda mwana biki byeyali tokola biki byali tebikunyumira anti nga afa azikira kati naye ngasaagala kimulagaba nga kale nga mere byali nti akomawo olukyala lumu na lumu naye nga wakomawo mwezi ennaku ogenda olaba nga amaanyi mugakendeera kati nenyumizaako maama naŋŋamba nedda musajja tebamugamba mbuno togamba nga omusajja mbuno tomalaako ajja kulaba nga gwe omunyooma si kirungi naye tusale amagezi bawateere maama nampa obudagala nenzijanjaba omwami wange munkola mu magezi gange n'atereera kati obaga wamuzza engulu kyova olaba yalaluka kati si mudondoli nebeera nga buli saawa eyoya nedda sikugamba nti yalaluka nkyoba namuzza engulu naye ebintu byenakola wetwali tutuuse nga balaba
sisana mutabanyi wabwe kati ngolo bala babwe ongeri je wakakaluka no kadiye kati baagala bali abo mu kivuga besize ekizigo ati nali kadiye bayo ngabala basisana bambika manya mbu ndi mulugwala mbu ndi muki nze nulugwala naluyigira ku mutabanyi wawe je yanzu nganga nze ndi mukazi musoga Aino kudigeza se mudondo liyo ngengere jwa mujimo janja bakweyo oyina iyo iyo mama mara njagala maka gange ganuna njagala bana bange no mwami wange na buli kimwe kyange ekyatwalibwa njagala noyo mukazi na yafiringe kutenga firinga n'abaana be bonna mbagala kuba bange n'abaana be bamuzaala mu bange mbagala Okay, budde bade bumanvu sigenda kuogera bingi na nzigalawo naye kati it's up to you. Nze bigambe byo mbyogera bambi mmanyi okujja muli bokisanga na mugamba omale. Kyogamba nave eri ku sente. Because of tata bukuzungu bitugamba abakyala batondebwa kuweebwa. To be taken care of. That's why men tetukyalina bitiibwa. What would make a man is the responsibility. Ntokera ku machaba na bagamba daddy, school fees no kwata musao. Daddy, atatoza no mauto omugati no jana mata. Daddy, amajani, made the more you obey anti no bana bagamba school fees no gamba hamulinde mami ayikomeo. Manu wa mwetana ja omugati, manu wa majja kuleta. You start losing manhood. Manhood is not what you are carrying in your panties. Manhood is a responsibility. Because whatever you are carrying in your panties, everyone has it. Because we are going to put it in. I love you so much. What are my country? Okay.